Wabadde w'ebirowoozebwa nti obaolyawo Norbert Mao akwatidde ekibiina kya DP bendera taasunsulwe olw'okuwaayo emikono egimusembe ekikeereza eri akakiiko k'ebyokulonda. Kyokka ku makya ga leero, ekibiina kifunye satifikeeti okuva mu kakiiko k'ebyokulonda ekakasa emikono gye baawaayo. Ffe nga DP tetubadde mu rush hour kuba tukibadde tukimanyi nti tubadde tukyali mu budde. Era y'ensonga lwaki olwaleero Electoral Commission esobodde okubeera ng'econfirminga oba ng'ekikakasa nti tugenda kwesimba olw'okubanga nti twatuukiriza. Era oluvannyuma lw'okufuna satifikeeti eno, Mao akedde ku kitebe kya DP ku luguudo lw'abalintu Mmengo oluviiri n'alukuba, naye n'anika ekitenge ekirimu langi eya kiragala n'ebyeru n'anekaaneka nanga agenda okwewandiisa. Nga tannasimbula, atubuulidde lwaki akakasiddwa mu kaseera akavannyuma. Sookera ddala okwawukanako n'ebibiina ebirala abakola ebyokulonda nga biringa nga byakutuusa mu mukolo, ffe DP tubadde tetusobola kutandika kunoonya mikono nga tetumaliriza Delegates Conference. Tubadde tulina essuubi titu osanga tusobola okutuula ne bannaffe banankyukakyuka bannaffe tusobole okulaba nga ng'oludda oluvuganya abaagala enkyukakyuka tusimbawo kandidaeti omu ku buli kifo. Ono awerekeddwako ssentebe w'ekibiina kya DP Dr. Sempala Kiwanuka Mayambala, ssaabawandiisi w'ekibiina Gerard Siranda, munnamateeka waakyo Luyimbaazi Nalukoola n'abalala. Amateeka gagamba gw'ayagala okunominatinga jangu n'emikono egyo. Wabula olw'okubanga obaolyawo Electoral Commission erina obunafu ne tekinologi okumuzannya, y'ensonga lwaki baagala nnyo emikono tugibawe mangu. Naye twakikoze lwampisa nnungi. DP tekolera ku pulogulaamu za bibiina birala. Ffe tubadde ku mulamwa gwaffe ne pulogulaamu yaffe nga bw'etambula. Kubanga ebyaffe bibadde bingi, obiraba bibadde mu motoka mpya ziizi, abalala tebiriimu. Emmotoka si kikulu nnyo, naye olaba nti buli kibiina kirina pulogulaamu yaakyo gye kikola. Mao yevumbye emmotoka ey'ekika kya Range Rover ku ssaawa nga mukaaga ez'omutuntu n'ayolekera e Kyambogo. Naffe tugenze tuwondera emmotoka ezibadde ziwenyuka obuweewo okutuuka e Nakawa. Mao nga yaakamala okakasibwa akakiiko k'ebyokulonda aweze eri eggwanga. Tulina okukyusa gavumenti awatali kuyiwa musaayi, awatali kazigizigi, awatali kavuyo. Tulina okuteekawo gavumenti etambulira ku mateeka. Tulina okubeerako n'amagye agasigala gavumenti ne wezikyuka. Twagala bannayuganda mwenna mukitegeere nti Uganda tejja kutereera okujjako nga tutaddewo gavumenti etambulira ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya. Eno gy'avudde okuddayo ku kitebe ky'ekibiina kya DP we kiddukanyiza eby'okuwenja akalulu ku luguudo lw'abalintuma gye bategekeddwa okusunako akatono ku bikulu ebiri mu manifesito y'ekibiina gye bateekateeka okutongoza ssabbiiti ejja. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.